wano kudina ya mwana mulenzi o asi mwana mulenzi akalenzi akalenzi kerwelo amuita Chiseka Dennis onakororwa lero wano ku Entebbe Road Millennium Chambers watu ise waise mikwa na abagenyi be okuba atenga sondo bakunganya sento kubanga agenda ku mulimu ogwenjiri side zeyo erwero so wetu mazobudde bonna bonna abayimbi bayimbye tuli de you know nebintu bera binji nyo mugenyo mukuru abade pastor Bujingo pastor Aloysius Bujingo owa House of Prayer ndina ye omukuru akalenzi kerwera tubuze ko gambo tya sebo ndi burungi ngaho ndaba buza kuba tulaba kuluna kuluno Mukama yebazibwe abatulaba nze Chiseka Dennis akalenzi kerwero mubulizi w'enjiri byonna ebintu nga bino bibadde tebiriwo mu industry yeno mu gospel lwaki osazeewo n'okikola gwe nga gwe kuba kuno kuyitibwa kwange kuno kuyitibwa kwange nayagadde mpita abantu mu mbeera gye tulimwe abantu bampadde ssente owakakadde miliyoni bbiri ssatu ne dola nazozo dola mweziri abantu bampadde ssente nti njagala okugamba abantu gy'okomoka abambu teri ssente eriyo abantu abalina ssente w'obanga oli ku mulamwa kuba guno omulimu gw'eŋŋenda okukola si gwange neetaaga miliyoni ezisoba mu ataano omulimu si gwange ky'ova olaba Katonda akozesa ne gw'otasuubira abaana abato ebikiiko bo mulimu si gwange kati nze neebaza bwebaza Katonda akikoze dina neeba y'amaanyi nga w'ogirabye abantu ne balya ne banywa ku bbeeyi ya woteeri ogenda kubuulira njira omuntu yandyebuuzizza oba omuntu yali gambye weetaaga ssente lwaki ate otaddemu ssente you know taddemu emmere ku bbeeyi ya woteeri nga bw'ogambye anti we tuba abato tukula ku bantu b'olabye wano mulimu abantu nga si balokole abamu babadde basiraamu kugamba emmere nga yebaleeta kilaasi yaabwe ndala tosobola kuddira muntu omuteeka eri mu nfuufu ng'era akugamba Dennis ompisewa tijindi jindi nga tasobola kujja naye omuntu w'omugamba nti nkulese mu kifo nga first class ng'ebyokunywa bya bbeeyi genda ko wali ku kawunta omanye chupa ya soda ya sente meka kati omuntu bw'atyo nti kisinziira levo kwewesa nalibwe nduli nali nsobola obbikola mu myaka ebiri we najjira naye ninawe ntuuse nga nange ne Katonda waffe ye kango ino linyisa levo yes nkuba n'abantu b'empisa obalabye awe nyini nyini abayimbi babeero ne bagaba ne pastor Bujingo tajja ku bintu byaffe tajja ku mikolo okola otya osala magezi ky'okukwasaganya pastor Bujingo n'abeera ku mikolo gyo eno pastor Bujingo nze jendi taata Wow. Tata wange yantegeera nange namutegeera kakati pastor Bujingo alabika oluusi tagenda ku bivvulu nga toli organized oba sikyo nga toli mukwano gwe relationship tewali nkolagana tosobola kunkubira bukubizi from nowhere yanjagalo gye nga simanyi nnyo byoyimba simanyi nnyo mulamwa naye abantu bonna b'olabye n'atali pastor Bujingo abantu ab'obuvunaanyizibwa baagala okumanya emiramwa nga tumaliriza kiki kyozaako nga Dennis Chiseka abantu bwe bakola ebintu ebifaanana bwe biti n'abuulira enjiri tayito ng'evaayo musumba Dennis Chiseka Bishop Dennis Chiseka tayito zibwezi kati gw'ogwa mu tayito ki nze ndi mubuulizi wa njiri evangelist ekintu bwe kiti nakitandika era mpise bato ne wano bakimanyi Ruth Matovu wamulabye bamusumba bugembe twakitandika dda nga bajja naye njagadde kissa ku display kuyita bannamawulire bategeere nti eriyo omubuulizi w'enjiri atalina kyaki nga muyimbi yenze siri musumba senga kyaki nagikola dda so togenda kukola kyaki Mukama tannakiŋŋamba waakiŋŋamba nja kikola yaŋŋamba kye yaŋŋamba mbuulira bubuulizi njiri without abantu bagambe nkomawo period kimala teyaddamu kuŋŋamba kirala naye ate Katonda waffe ye Katonda ayogera okay nga tumaliriza ebya music obirekeredde kati oli mu njiri otambula byuma biki ebya music kati tukubalenga asoose naawe muzaali music kati oli mu njiri nina oluyimba olupya lwe sinakola vidiyo ne Masavu baluyita kamera gye luli luzannyira ddala ndi muyimbi ndowooza era olaba n'ekirala abantu abamu bazze lwakuba music omu music togenda muleka
Music sisobola mureka kuba kyendi ndi muyimbi kuba enjiri njiyimba n'enjibuulira katika live obugambo obusemba yeri abawagizi babakula Christ TV kyobagamba mbagamba banaye mwe bale kumpagira muwagira abayimbi ba gospel mutuwagirire ddala ngenda mu njiri yongero tuwagira nsindikira akasente sente zenetaga ziringa ziringe mitwale ebiri eja dola wadde ninako ze ninako na yera nchetage namba yesimu eri 0702 82 08 02 okukosa sente ezenjiri sente sizange nze nine zange ezimara okwebezaawo okusasula lenti okulya okwambala sente zenjagala zanjiri kubandu denga njikola era nja jikola mbagala nyo kiseka denisi mwekuume basinga abali eya batannawasa na kufumbirwa tumanyeko stede kuchoku waso wasa dinga tumaliriza interview bananga bola babadde wanonza abadde onga ndaba kiseka denisi kiseka nenga abanange chechigena maso. By the way, chechaba walo kubawa onze bafani banga abasinga majority bakazi. Ochitegede bafani abasinga abadenisi chiseka bakazi. Tuli wano kalenzi kori wero dina nze MC of the King of TV Blessings. Interest TV. Mwane mjirabi. Mwagire vitu ya walo kolendo. Mwani wagiri. Kono musanja mkugu. Neho kutishoke jiri. Hallelujah. Yasimo kwa jitabu Uganda mkubile kwenye mzgaro. Ena chini chini ya. Tajami na tina chuka. Masari na mwenda.
onoku kama